Wange, Shoprite tulabyeko nnyo. Shoprite? Shoprite, olunaku lw'eggulo baalangiridde nga bagenda okuva mu Uganda bagende. Bade South Africa? Bagende. Bade South Africa? Bade South Africa. Ne Madagascar bajamuse. Bagambye nti kisinze okubakosa consumer affordability. Otegeeza ki? Nti ffe baba badde bagendayo okugula ebintu situbisobola. Atenga supermarket yojiraba eyo Shoprite neze ndala zisitajja kumenya erije zaffe South Africa zabantu baperegesi zezisingamu okubeera mu ebintu ebyesente entono kati wano kati abagala okugenda okola ki okola shopping olina makatoke katono olina mu randi zontono naddala abaveyo abava bamaina bebaki bamainas abaveyo mu mining zones abasima zaabu kopa omanyi bagenda wansi mutaka South Africa olina amalayo mwaka ngali eyo wansi kati bwavaana ddeno kungulu kyayita grocery okushopping ebyawaka babijja mu supermarket kati baji era banywanyi barelative banga ababeerayo bwe bajja kuno nobaga tugenda kugula bintu omwo nga baga nti ngatate nga ffe kuno twabanga gye tugenda kyekyawaggulu kyekyawaggulu nga ate eri kyekyomunaku wano kwa kasha mulu ebadde eyadda wali nakumaa kimanyi bulungi baagiza omu ndoza nebugoloobi ku village mall naku village mall naye nga bamolo abagenda kuba basaliddwa because first of all it's taking a space nene nnyo oba okoze loosi nene engeri gyeyatwala space enene enene muvaamu sente kati kuba kati eneyo okubeni kiwanuka olaba awantu webadde etudde wanvaamu sente nekubeni kiwanuka waliyo weeri wano kubitaala wenyini kubitaala wansi eno kumpi yasookera ddala deni nene eri ku game kigenda wano erugogo abaana baffe abadde bakolamu bakoseddwa nnyo basapulaya naye mbu affordability deni ne ekonomi yenyini bo bakiyise macro economics bakikwesoma munda naye bagamba nti macro economics bakugamba ebyenfuna ebyeggwanga ng'obutunuulinene si birungi deni ne bagamba ne COVID-19 naye abaleetedde okufumba wabula aba uma bagambye nti banaye aba Shoprite nga temunnafuluma mufube okulaba nga mukoze ku bantu ba sapulaya baleme kudduka nga bannakumati bebadduka kubanga bannakumati badduka kuno nga tebasasudde basapulaya ekyaviirako basapulaya ogenda wali ku sitowa zaabwe ziruddawa eziri ku musanvu awo ku masanyalaze kugayaza wewatyawo ne banyagulula gundi yonna weyahausi kyonna ne bakibbamu ebintu byonna nga baagala kukomyawo sente zaabwe tugenze kwesasula era kati minisita wa trade and industry omupya alina okuyingira mu nsonga eno okulaba nti bava kuno nga tebalinako bbanja naye tekitukosa ng'eggwanga kyono n'ekifaananyi kyaffe mu bainvesita kuba uchumi yadduka neddayo e kenya yagenda nakumati n'egenda tasikizi nayo nedduka neddayo e kenya yali wanebwayise twalinawo gundi nga tulina wali ebugoloobi ng'oyigira ebugoloobi nga ku UCC then na wano enakula bye twalinawo n'entinda twalinawo waddamu bantu balala ne wane wane ku kyahamu e makerere nawo waliwo ne waddamu bantu balala so ekonomi erina okukwatibwamu era kino kiraga nti president stimulus alina giwa basuubuzi nga tibanabasalenga tanawo abayimbi sente asookawe basuubuzi naye atukuzanga engoye yalinga Mr. Price naye agenda ne muddamu ate endala ne muddamu MP something ne muddamu company endala naye yagenda naye ne muddamu ya company endala ey'engoye naye yali yagenda naye ate yagenda naye South Africa naye neegenda kati nze ndowa feasibility study yabwe bagikola bakolamu ensobi oba bannayuganda bacha mukamangu ati bagwamu amaanyi bagwamu mangu nekira abantu baguddewo nnyo business endala yebali bali ya then nekira ku byalo waliyo bu groceries waliyo bonna bonna abantu tebajja mu ebali nekira middle class tuyina ntono katuje ni wange nga tugenda mu maaso munange byefuna byaffe bina fuidi ddala n'aba Britannia bagenda bavira ku ddala kuno abakolanga biscuit Britannia bagenda then n'abayindi bangambye babaddawo ku market street abasinga nabo bagenzi then ne British American Tobacco olaba naye engeri gye yakola kusinga wano
ibintu si birungi mwababanja Shoprite basuka nga 3 September bajja kuba bajja kuba bakozeko nti ababanja Shoprite temusuka nga 3 kubanja sikubanti babakozeko temusuka by then bali bajja kuba bagalawo kati batandi kati kwabanja teka yo mangu invoice zo suka nga 3 kwanga bana bawala bwa patikano ku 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 ko OS sobo wasis supermarket ya Khalifa oba Khalifa ule muchi sija bwa ajika Khalifa Khalifa abo bagendo taking over mu bayingire bagendo taking over bifebyo kubanga abawalabu yegendo taking over bifebyo byonna yegendo pidam Eyingiremu na yeberemu akaseera. Banga ne kampuni za mafuta nazo zikoseddwa nnyo. Eza mafuta. Zebyenfuna. Nazo zikoseddwa. Ne mwandi bamu na mapesa. Kujja bileta. Nga mulimu mapesa. Nga mulimu mapesa. Mukugenda kwabwe. Gatia. Anti nga bw'omanyi business competition. Ne mu Uganda kya competing nga nabo. Competition. Sina baonyi muna Uganda competing nabo. Nga bateka mwe toke. Ngali iji. Ogenda mu mega nola ba emyali lilo ne yali. Actually, boba naffe abebi okulya kibakola ba KFC kwe kukula ochi. Gundi enyinje nyo. Outlets. Enyinje. Kisobola kuba okugwa ojao ne wali osolo kunga nyoro bule toke. Eliwerako. Eliwerako. Oli wano. Boba kudeo enyinji wali wano. Baso kunganye toke ngaliwe lako mpola kati ekizibe kya kibakola ba targeting nyo middle class ngati wanoteriwo anti erije bava ate ezo supermarket za banaku za bantu abankusere bankusere kyovola banama company agagula wanunga katunda engoyi geta wanyizibwa nti erije gava gai nzo kubanga engoye zibatunda zabantu ba middle class okudda wakulu obulungi bwazo kati batuka mu Uganda ate je twali senga middle class nga abantu baki bate ba batono nyo ate baperegesi kakati ate nga be bantu be bamu be bagala ebintu ebya quality ki enungi ate batasobola kola ki kuja affordinga kati ne balinga bakwatamu muki mu quality kati ate bweka ate bana abakulu nga baganti ebintu byabo biki bya kibogwe nga bibuga company egwa kyovala neze ngo eti survivinga zimalirize zigudu zimalirize kubanga tyogenda ogenda ku site nga bagamba sente mpiti sente bagambe emitwalo 15 kyokate nga bolaba material olaba ngeetali n'omutindo gwayo gwa kibogwe kati olina atagende ate oyo yandibadde agigula owa wansi sente tazisobola ate n'owa waggulu neyalaba mbi kati ne kampuni kati ate ng'owa waggulu owa kuno abatono be tulina balina opportunities ezigula mu mawaba nga amalala ne batambula mwebalinya bakendedda bwali Tubadde twogera ku South Africa babali bubinye mu bya COVID bagenda mu fourth wave we twogerera ba South Africa bakafu emitwalo munana subhanallah emitwalo munana la haula wala kuwata abakakwatibwa bali bukadde kumpi bubiri mu emitwalo nsambu abakakwatibwa bakawona bukadde bubiri n'ekitundu abalala bagenzi ebagenzi yonvuddeyo kagwa Moses kuba bado yagala ugende South Africa dozo owulidde kagwa Moses owange bagala kuddamu okusiima banaffe ba National Medical Stores Entebbe mwebala omulimu gwe mukoze mu kugema yellow fever oba obulwadde bwe bayita obwakamuli yellow fever omanyi mubi nnyo era buli airport ebeekusaba yellow fever card ng'ogirina n'olwekyo aba NMS mwebala omulimu gwe mukoze wetwogerera bakagaba bagema abantu lusanvu padde
Mani baata niko kugema kubwerele. Wiche wete. Baata niko kugema kubwerele wiche wete. Ni baganti bagenda gemera kubwerele. Bagenda kola wiche etia. Wiche emu yoka. Na ye. Orwa demand. Kutani kubutani si. Baata nikana haba ntubisatu monsambu. Kumande wiche wete. Baata nika. Orwa lero orwa jo. Bagemye jo. Kumande abantu nsambu. Soka kati omukuru. Omukuru. Moses Kamabale. Moses Kamabale. Bashira nduhuchira. Niba Esther, niba kati tuongereyo. Wichi eno. Niba jiwande abantu bana Uganda. Kubwerere. Mujie kwenye Kampala. Kubuchi? Kubwerere. Tone tabia kujia Kampala. Omange mena mituwaru kubiri nyo gende ntebi. Simple. Mwani mwa abana abato, abakuru, abajazi wa IPDF, polisi, na basalasi. Bonna, baliomu. Baliomu. Bali mwa abana mwani mwa mikama bari, aba National Medical Store, thank you so much. Kubanga, bolaba eyo gundi, echi, empiso ya yellow fever. Ya yellow fever. Kumbi ya mitwalo kumi. Kumi? Mitwalo kumi. Kumi zina kuna jie kubisa. Mitwalo kumi. Kumi. Kati bano baba nibagebera ki bwerere olwaleo sawa nganya ezo kumacha akachiko kebe bulamu kagenda kuchala koko NMS kalabenge lije kolamu emirimu jayo je bakolamu emirimu jabwe bagenda kubaniza babalambusi nienja kala nkubulire bubato tukanga yetu sawa kutegera nti mwesimu ni mwedekala tosoba kutegera Uganda ine dagala ne zigundi vaccines nazo jesi. But Edagala, chema iti Edagala, ku NMS, Entebbe, wali Edagala. Edabu utuka yu. Kwa hindi ya safisi ya kumao. Of course, kumulila nogoja bi. Rojo kumisawe safisi. Edagala hili vede kurusho liye guanga. Tuma hindi mutalo rechi yekira, hawa yekira bajanga, nivanyake Edagala maluwalio, nivalituwa la musiko. Kwa matuwa la anga musiko. Kati uina kumao nyo nyo nyo. Tuwa la anga. Wada. Edagala kulu nyo. It's a great weapon. Edagala kulu nyo. Kwa mbaba kumisawa SFC. Baka adema. Nye mula gotu ina UPDF desk. Ngera bidwa duwa alino. Kwa kika mbisele vya urutalo. Mzo mkuba kule mbila mkuli jamu duwa alinuwele. Tojuki ya Dr. Bata ya form against. Yalimu UPDF. Bayonge deo exercise which number eneo na which. Edagala kulu nyo. Edagala ilama tupandi. Nechi lala. Etoke rinje lili yao kamamu. Emani yeli yao. Mudagala. Ngolibye. Tiba kuwata nari yoko. Shagumjoto uli antiko kutima wensiba msanze msenda. Chino bachi sanze wala. Wange. Wange. Abade kabale miyoga journalist sako jamani. Jo polisi ya muyote. Emiyoga. Kabale. Emiyoga. Janalisti sako chairman polisi ya muyode akuli ya bande maulie beka bale ne sako ya abwe soka da miyoga disente bo ya malo zifuna yena azitula kubomu natani kukwe plani ingiranga waria wange chiri mwafaganistan na patalabani babagambi ya amerikanti kekaba tanda ni musigala wano kuhoku vili Baba ndende kona ndende na yaba America bayumba jona dempuliza radio mu America mama gabaga baba America tutiyobolwa tuti tuswala tutia ne batukano kusala ko airport ne tuleka base nene je twakolanga nene bali kayo ne byokuwa nsabatala bani babi twala America ya tusebuti hamvi liki Nibaga Biden yuli kuchi, ba meter advisors bakola chi, minister wensongezo yuli kuchi. Erezebo bagala lutaro, bagala lutaro. Kachanji boba gamba. Bagale mungu eseke. Boba gamba. Bagale bachabu, chivale tirobu nafu. Boba swala, ngaiba swala kuba Vietnam. Ngaiba swala kuba Vietnam. Ngaiba fali ba swala Somalia. Oke tuvayo tutia tutio. Tujinza tuyo kusoka ne tujayama je, atine tuleka ya avantu. America basi nga badi trap nga bali mesano genda ku airport wolo nabo baba je mu nyumba na helicopter nga batala bani beto oludewo na yukira bayine nke beto tebatesa atete batekira tebategira tebategera na muyade waliwo aba ibandanga nemu nanga lutalo lwe lutalo waliwo katundu akamu mu province mu mu Afghanistan yega beto genda kufugwa batala bani wow irabo bajiode mu bage festiza kufugwa abo nga bafugana
Executive bagenda kutandika ate kulwana bona ko. Batandise. Gabola be Yemen. Era je batalabani balumbi. Baba sindi seyo watanikuwa kubinkana nabu na ye Amerika ya abangereza baga mtu kolachi abaneza la nebaga chichiche mkola netu nega tetuge na kuda mku besi bako kati nchevu zibwa bo abawala batalabani abafagani batu ukadi wanda batu wakena walua mkodomi mnyuanyu wangwe mbanyi Rumala Steve ni buba kena kwa mbaba ni baga antibajo. What you say, Kenya Soka Chimbi? Yaki Dwali, ain't him? Kubaripoku, Naros and Tibaja. You're the Tibatu, get a good one, Kubesia, my dear. You want to come to Kangaba to Ken Seko? Mobile is a Mokoye. That song with the nature of wetuogele nga bakazi batono nyo mchibuga Kabulu lwaji ya batalabani baba gambo inakutambula nabalu buli wodo inakubana na muami wo bajiba chile tene kunu baga teri michala kizibwa kutambula nga basaje tebaga na kubalu ondola teri mkazi ya kizibwa kutambula nga tali na bawe uliukula vyo umusaji omu nga yetu lodua bakazi kumi oliyoti ya kagwa Moses noku siwe ntega wa mkazi wa ndoka njaga la genda kwa mchibuga eno genda yu mulezi omulezi eno muzeka ato mla na kubira mbade njaga la genda mchalo atina eno genda mchima no mtusa mchala ato ni mchima mla na kubira tuina birthday kwa kasha normal olete echo ate jangu ni kanawi kati jangu genjango ntuali kati jangu nchime kuwanga teba krizi no ichireta kuno chikorelu wa waka namba omuja waka kutuse kwa kasha. Ilama kampu ligo na Afghanistan agaba dina bakuza bachara agaba gamba agaba gaya musigale waka mkemuga muku jamu company musigale waka work from home no ichireta kuno mu Uganda tibuli mchala atambule ne bawe banna ne munange lyo rida abasajja batambula ne bakazi nafa abamu tetudda mu abawuliza abamu temuddamu kujja Kampala ime twagala okwebaza Katonda olwa mulago hospita bagenda tandika okutransplantinga n'ebibumba n'omutima balinze teeka abaki emulago balinze teeka tulaba nga gundi lutinanti jeno pekosi kutesa onesimase ya tukunde kumansu mchala wea muwe kibumba ibasa la kuchibumba cha mchala wea neba muwa ayushu wa katia mula kubagi natandi kukumikola bali nzeteka lioka wabatwale kila ugendewe yini bali nzeteka bali nzeteka bagi nakola transplant yomutima boni maru obusomi ngabaja mtu omulala obusomi neba muwa omulala manyo obusomi obukuru nyo ilo hapa tibachiki tibatuweka hindi tibachikikira mwama pesa nensigo sakone konea haba sumisa tuba gamba tibu wabula abo mkisa woku gema genda wege mese baga yenti no jobs no jobs tibachikikira mwama pesa haba antuwa fit kibata nito kujira ndi mu Uganda mwenyini mwemuli okutambu zebibumu mwemuli okutambu zanti mitima temuchinigira mwama pesa ni mtu letila ichizibu katujeno mwange rather jeno Katumba Wamala asali duanyo meja jeno lokechi kwa hizi lokechi ya fudeche blood clot kloti nifuse kloti kloti zifuse kloti kloti katikumpi za akata haba ntumemeka za akata haba kuru basatu haba kuru basatu basa haba mle mbasatu president Museveni kiyani koze yani madale eto omugaru kusonga ya kloti kloti zeta ago omugaru zebo inooza oba zeta ago agundi aka medical gundi brigade si mugaru si mugaru mugaru mnene kuba kutuali demba salumanya hati mna ikati zita abatu aswa watu tukala kukitulita na nyosu ni yate kuloti kukwa lakaba nini kuloti zeta aga mugaro kuloti zifuse kuloti umanyi jeno Katumba Wamala ya tende kalokechi aga iti buli mission kwe kutubate tumusindika nga dana vibala njaka lopu sasila mga nangi muyomba Obi
aviridwa ko muzeyiwe banange gabize bubi muzeyi nsamba enabuti mukono bambi kitalo nyo mwana nge mwonge Eric webala maulira ku kitalo nyo muyomba so sad kibinyo muyomba nkubuza ko nyo tenga bitalo nga bitale yo geze bubi manga zamba yes sir Mtie omugenzi major general polo kechi okufuna broken ankle oba okumenyeka akakongovule yali mu nyumba ye kwanza akakongovule kana kali kukigere akatwa kukakasibwa okumenyeka kubumenyeka nnyo nati ngaolinyawa kisinze olinyewa kubanga bagamba nti kamenyeka akola ki ni kamenyeka alinye ku situlu ngaalina document zajja mu kabade ya waguru Nihengu kujia koi lukati ya abu nyumba Lokechi kusaizi ya haiti jari na Achari nyakameza nga bichime vya Nga bichia musiringi Mwepa netukize tugani Omugenzi Lokechi Po Lokechi Gwemanyo obulungi Omuwanvu Ennyo nga soroteka Abada soro kwata barubu na agiteka mugundi Muna mpolda wakuru Gata nyakameza Munyumba ye enyumba mpamvu ki? Nene nyumba esebe nenyumba jigeaka zimba mpya jitenwa. Eche nyumba jipeko. Eche vivyo mpya. Yote vitu kwa. Nene tuulidi. Neye kisingo bukuru. Adi akasitu. Oba ozimbye buwamvu ki? Anti katuulidi za kamavu. Enzimba katieri uo. Abantu bazimba siringa siwa. Kati yeru aji. Kati amakabada gabayeri wa gulumu vile. Eche yakole nsobibu talinya dala. Kana madara masungu wa give you enyumba shoru umu ngabu wala mafutusepsi zivaline eri waguru valina ne wansi teri waguru soteka yosi guni eri mtu walu wabazimba wardrobe zi ama duka gamu chikubo walu enyumba duka liyamu chikubo nji walu wabazimba wardrobe ya zimba masa mungu mwini mumasa omusaji angaba demu wambu kusaidi omugenzi nese wende mwavu tesinga Moses alibu wangu yende mwavu katuli kumugenzi tuliku Moses hati ngamba haiti omugenzi jaba dena yo chujia kumula mwa haiti omugenzi jaba dena yo tuwa kutuka ganti muunjuye muunjuye mwasula ate abadali nukulinya kameza ajebi intu mukabada wakulu ya vitereka musiringi banda wange omuganda Rwasa avudeo na yewo zako Emmanuel Rwasa kubiyo mchaina ni nasi abadeo na agami Rwasa ntine wankumade na guamu nga yomugamba nesi inza gena mchisulo cha mituare eviri echo kubiri siza kwenye oranga mporogoma nze nina amanyi mbawa kwenye oranenyo oranyo era nagam narumiriza Diana na batanzi mbu ya musubiza ntwe bali awukana na ye ali mukole ekigambo ku social media chandibanga checho wabona galanga dana agwire mu karada wabona galanga dana agwire mu karada wange abaye tebaina nsonyi bavudde mu kisenyi ne besoga CPS unakubadjo ne basaba omudumizi we omukuru webikwe kweto no nebiyaga yago mukuru afande David Nahania ne bamuga sawo tuwenja ga ya kutia namba ine njaga tebade ya fenga bantu wabule bade ya nte ebyo wabijjako wabimamazi abantu baru abaruganda batom kaya amanyidwe nyo yete kirenyo nga kachi waliye mengo tom kaya abatandise doko rumangana kwani agenda okuda bintu omugenzi yabaddemu nokudizibwa ebyabwe nga abantu bagambye nti namwandu ayet betaga asigaze ko bitono biri bidizibwe wonge kiramo kya kitabwe bwe kyali kyalagirwa